Bu, hey. Azimba apartments. Kuchie busa. Ochi wachirungi nyecho. Echo chirungi nyo kumuchalo kumwana wobu wala. Eh, kumwana, eh. Chirungi nyo. Jukile atunde bizigo bino. Bieruka lwere. Ah, Kampala teri mchala takacha yagala kusiwuka. Abe nasa namba tumide kumwana. Aba, nasa na nyawa yawasinga basiwufu. Ba, neda. Aberu, katiberu. Nasa na ndicha vayo mubwa. Omanye nasa. Nasa na wabayo katuachotala. Waringa jinja. Nasa na wabayo katuachotala. Chicho kawali ate bakusanga ngango lino mkazi omweru ngo gamba mkwano go. Tati sawa. Sina sina kula kana nanga njo mkazi mweru. Oyaba inakubanga oinako omufuna mukka katono tono. Nze kale njeru. Omenyagala amasenyazi no gakenda. Nga nsigala nkulaba. Omukazi omweru. Aine birunga ebyenja ulo. Ando wazolaba. Ero mchawe wakana muzae wa tadi ya. Nga tadi ya senyo manijenga biruzo. Zara. Na fukamia na mwatonda. Na tadi ya saina sasura mzigo ulijo mwosula. Tadi ya sa. Okaka na mkoze chi. Urubuto. Na mzalo mwana. Mbu. Tata baby. Mbu tadi ya sa. Teya wa senti sheri za kulabi ya rubuto. Mbu. Atembu yakabye wa hope shifa onowe unyisomwa galu wawo dinda ko shifa shifa ono ono shifa oyo dinda ko kakati sheri agambi oba namubye oba samubye I'm in love oba kato oba kazei oba kabebi kekange nengamba Tadia sinagamba nzo mukazi byonna byakola maulire simuddamu kubanga na mwanjula Toba itadia siya yanjula. Ya musasula. Ya musasula. Hey. Katibano mwa bali kubyabwerere. Abuzayo chimu mutwala mu church, mu kanisa, oba mu muzikiti, bamuwa wa. Walu mu kigwe. Muganda wange kyandibe kizibu. Okumutwala mu kanisa. Allo! Ateru achi ya mwanga. Muganda bangamba ne tadia sikati ya damu bino. Eh. Binti kanku tike. Binwanji. Ebyo. Bikatari nikusasira. Ebyo. Oba toweza kilo bibiri. Takwata ko. Ah, Jesus. Kati mwibala geti kwa meo. Mwabembo zenu na yenga. Tawaba na uya vileo na aganti msanifugu vintu vio kwa la mukamera. Tila viswaza. Atenga ya kuanjula. Luachibwe kutu kukulia. Chesu kulaze mwabula mwabu angeze. Ni msajia Muganda. Atena kuziwa. Nze soge la chigambo cha family. Obasi webu la mama wabana. Kuma mama wabana mwanjule. Inako family. Inamba. Ochile gira. Obuko ba nazala bichi nze ndi musajja Muganda omuntu womwanjula kitegeza nti bwakera kumacha ne mufuno obutakanya ne mulemagana ne mwaukana takole byayagala because wa mwanjula omanyo omuntu buli woberango inacho chogama nti gundi anampulira changa njogedde bwenti gundi ananda bate zana kola omukolo gwa bantu bali abantu mu 13 abamperekera ko ku mukolo gwange Banda mpulia bote nga njugira kumama wabana. Ati nze simanyi makachi genswaza kubanga siri mfumbo. Ati sinabi genswaza kubanga sei ambula angako. Sike langako kumachani ngama nti ndia ono. Like kuswaza chechi. Chiri wachi chibaito kuswaza. Bali wabanyazala. Bali wanga sina. Zemazana eri nye miaka mingi. Nina chinfirwa. Chinuma nyo kezo kunda wangu mpa respecti. Kumiaka jonda bide nebyo mpulide waliyo mpulide ko chibichi kye chikunobya kati nkuddemu answer chinti rachi no bebe byabulijjo abantu babelanga yo lwakubanga tebabela ku camera te muba manyi bati bebe tusanga nga abachala atera ngo omuchala yagala okuba no muntu of course ofuna mu butakanya no webulirira ngo omuntu no mara no gamba ne kangume benji
Watoke bizimbe ku social media ne bagamba nino wakula abasajja erezo sente za abasajja ze wabba era na za tatana nyenja kitufu. Abanafu bwobwongo ebalina okwogera nze Sherry ndi mukazi mukozi nnyo ekintu ekikusukkako oba olina kutema mugambo kati buli gwe kyasukkako jangu mukwano nkuwele kyankubuliro olina kikola otya kubanga tebifaanana abirina. Ennyumba ezo zizo. Of course. Anti kakati wewe ekintu nga si kyange tosobola kera ku makya kyetuuma. Ebintu bingi byensobola okugamba nenkera ku makya ngamba kino kyange era of course wekiba si kikyo nnyini kyabajja kuvaayo agambe lwaki weetuuma ekintu bwe kiti naye nga lwaki neetuuma byenkoze mu birayo abantu bwe batyeboogera nagula emmotoka ne boogera emmotoka nakati njirina amaka nagazimba mu embeera you know. Ebintu bikoze ate ekyo si ekisoose nze kunze sikiraba nga kipya I just wanted to inspire. Okazimbidde ebbanga ki? Mwaka gumu like mubanga mwenga zimbi tega naba kugwa apartments tezinagwa tuchali mukutoba miaka ebiri tuweze miaka ebiri kubanga nachikwasaganya nga tewe nkwasaganya ne wange wembera right now ngajagala malo kusumuluka okuzala nyingire wange yensonga lwachi oyagala wazimbe uwo yensonga lwachi oyagala amuchebaito okulya abato ngawe bagamba abato cheki mwampimide wanti muto bagama ntikati waze kubana abato kuzamu sayi oh nacho nchitwala yo abanga ye bakira banzani umusajjo na alinge takirike nkayana mbuwa mubye wa munna mauli amanyidwa nga hope shifa cho chogera coach sina chenchi manyi konze manchi munti ndi mu love anze nakula dadi wanga ngamba nti bobera nga awo ngatoyogerwako obato ina choli obato tambula like naye abantu bakogera ko manyo genda maso manyo ina impact mu bulamu bw'abantu abamu bali abakulengera so lwelwerawo nga toyogerwako mukwano wechecking omuntu omulamu alina obulamu obutambula alina obulamu obusucceed nga everyday and everyday olina okwogerwako kubanga bangi babonyiza bangi babawasukkako bangi abatakwagaliza kusukka woli bangi abatakwagaliza kukwagala like waliwo omuntu nga agala kuwuliza bubi always nga lwaki ogenda n'omusajja omubbe ngaate walina owuwo omubbe kyeki. Omusajja bamubba nze nga simanyi nti bamubba kubanga singa bamubba nange nandikedde ku makya ne ngamba o banzibako omusajja omusajja tebamubba omusajja asiima n'asalawo n'agamba ono gwe njagala kaitegeeza opishifa omulesa amaziga akakulukute sirina kyemanyi about that enkolaganayo naye eri etya simumanyi silayimulabulabi ku social media nga abalayi bamulaba kyensinga okumanya nti ayagala nze era singa tanjagala singa siriiwo Kaiyz osabeera batakwagala twabimanya ne tumanya twesobola kwesa ku muntu atakwagala kera ku makya ofuna omuntu akagala mwe time mwagala ebiriyo bagamba it will end in tears it is okay as long as I'm loved emali yomusajja gye wabba gye wadduka nayo n'amaka byogenda bikolera ki nanti ekirungi mwamufunye asobolera okuvaayo n'ayogera Sherry mubbi but tekirawo ekisobola kuvanze sikwata ku kitali kyange kubanga nina emikono egyekolerera tandabye leero twerabidde ebbanga tegeeza wali okiyitinga wewaawo wali watadi era ekyo ekibuzo mbadde nkisuubira naye nga kyoba omanyi omuntu aba ne mukwano gwe naawe olina mikwano gy'abawala b'olina b'otoyinza nakulowoozaako nti busaana okukya ku makya ne mweyagala so omuntu nga mukama yakiteekateeka nti muliba kiba kiriba si byakwefiirako.